muwendo gagano gatuse wekusambala nje mulabe nanyinimu atula ali kunnamulondo magulu nyondo fenna yatusinga obunene ngoba nsonga mazaalibwa ga leero twakedde happy birthday aibene kyekisooka emyaka gyolina twewunya gyegyobuto atani awakana awo oyakanga kulya gwegabogabo onyirira nnyo olwate ffe tujjula essanyu onyirira budda secondary kanyimbe basakanya oluyimba lwa Ssaabasajja mazaalibwa ge okutyabula kwentadde kolenkya bakisimba ya Ssaabasajja Mwenyango budda secondary kanyimbe basakanya oluyimba lwa Ssaabasajja mazaalibwa ge okutyabula kwentadde kolenkya bakisimba ya Ssaabasajja Mwenyango wenda mutebi gw'ekitaffe tuli banabo obuganda bonna kitaffe banabo yenyimbira ali bw'abasigwe nyimba ntya enyimbira gwe konjagala njagala nnyo amazaalibwa gali agagwa galiyo kabaka amazaalibwa go ganyuma nawomerwa nnyo sane embaga yo yeyekyasa ekiwedde era n'amazaalibwa go bwe gatyo egakulembera goffe katufumba ennyimba ibye n'amazina bw'atetta bannyirimu wano nzina ntya budda secondary kanyimbe basakanya oluyimba lwa Ssaabasajja mazaalibwa ge okutyabula kwentadde kolenkya bakisimba ya Ssaabasajja Mwenyango budda secondary kanyimbe basakanya oluyimba lwa Ssaabasajja mazaalibwa ge okutyabula kwentadde kolenkya bakisimba ya Ssaabasajja Mwenyango Smart Studio. kyokka abavubuka twesimbe omulembe omutebi okubeera bannannyinigo ne tulondebwa mu bifo eby'amaanyi tweyanziza otutendese nannyinimu otuteereddewo ebitongole notuwa emirimu ng'otaagaliza okwesiima buli gy'olaga okungaffe notunyweza wamma omulembe gwa mutebi gwakwekolera offe katwogere nga basajja n'abakazi emmekete nkyabavubuka tuzze bugula tumazeeko tunuulira ebirungi enfanfa by'okoledde Buganda muwenda omwana w'engoma gwesuuta nakola ntya kolenkya masengero gizimbye wedde n'ogikwasa Buganda muwenda muganzi rasa eyo yaffe yazimbibwa Ssaabasajja muwenda yazimba radio CBS muwenda n'BBS telefayina otukaseera ndotulambika namuswaga kati tutambula nga Buganda eyawamu gyembambi totomanga mbibya kambibye wena gye byakoze ddakeesa kanyenye budda secondary kanyimbe basakanya oluyimba lwa Ssaabasajja mazaalibwa ge okutyabula kwentadde kolenkya bakisimba ya Ssaabasajja Mwenyango budda secondary